warahmatullahi wabarakatuh. Namanya ni Dubus Omar Ibrahim. Tambuk demko. Ngezeko. Bantu bangga bang. Gaya banyak kumide hijau. Ndi musanyufu olw'okuba nti ntuuse mu waka namwe mulaba after a long time of lockdown at last I've managed to reach home so special thanks to the president teremu obwangu nsobole okutambula batanakudda waka namwe mudde waka mutambule bulungi nga tebakwe ku mukono wadde wa security wadde wa LDU wadde wa magye mutuuke bulungi waka nga nze bwe ntuuse waka olwaleero bisima byereere omukisa nembaagaliza kala nti ntabadde mbi kasikini kakyaliko nomwe mukalaba nkyakalina mamis bol nebaza omukadde eyanzaalwa n'okunsomesa empisa ezisobozesa okutuuka wenabadde sisubira kutuuka assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu mwene bamaama mbatumidde nnyo na mwenna basobodde okumbeerawo mu kaseera akabi n'akalungi mbaagala nnyo omukama katonda abawe omukisa mu buli kimu kye mukola nga nange bwe ŋŋenda mu maaso.